Ashibaga Kato Aduse mukibiina kya NRM era bwatyo ne yeegalira Bobi Wine amukkirize akomewo yeegatte ku nnuupu oluvannyuma lw'okugivaamu n'ajoininga NRM. Mu mwaka ogwa 2022 olw'okubona amanyikiddwa nga Kato Ashraf abangi gwe bamanyi nga Ashibag Kato, bwatyo yava mu mugendo gwa People Power era bwatyo n'ajoininga NRM oluvannyuma lw'okumiitinga Pulezidenti Museveni. Naye kati asaba kisonyiwo eri Bobi Wine era nga ayagala kuddayo. Ono nno yapostinze ku mukutu gwo gwa Facebook era bwatyo ng'alina okunyolwa okungi ne yeetondera omukulu Bobi Wine oluvannyuma lw'okumulyamu olukwe era bwatyo n'amusaba amukkirize addemu amwegatteko era bwatyo n'amutegeeza nti ebintu bye baamusuubiza okubeegattako aba NRM bitutte emyaka esatu tewali kyali kikoleddwa ate nga ssente weeziri era ono n'asaba ekisonyiibwo addemu yeegatte ku mugendo gwa Nuupu oba People Power. Era ng'ono yagambye nti oluvannyuma lw'okulowooza ennyo asazeewo addeyo mu kibiina ekya Nuupu wamu ne People Power kubanga eyo yeewakaawe. Era ono yategeezezza nti bye bye jjajja, bye bye NRM. Era ono yagambye nti kano ke kaseera keesazeewo okuva mu NRM ate era sirironda muntu yenna yeefaananyiriza Pulezidenti Museveni. Era nga yeetoledde omukulu Bobi Wine era ng'agamba nti nabo bonna bonna be yalumya ng'ajoyininze NRM bamusonyiwe nti nibo babeera beetaaga abeetondere mu buntu ajja kukikola. Nze nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga ate era teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi mwera.